Okay. Omugenzi ono yafudde olina by'obadde omumanyiiko by'osobola omwogerako? Bye nsobola omwogerako ndowooza be basajja bannamawulire abaagasomerera abaawangadde emyaka emitivenyo nga bali mu mawulire naye nga tebalina n'otabangula eggwanga. Eggwanga liyimiddewo ndowooza mu butabanguko bw'abannamawulire. Naye nze omwami namuwulira nkyali mwana muto. Paka kati yasoma amawulire n'agategeera n'agakuguka n'agasomesa abantu. So abadde kyakuyiga kinene eri abantu. Okay, biki byogenda omujjukirako oba omumisingako? Simairo. Abadde Simairo ng'eyamutabanyi we Nsereko. Omwami oyo nga twali musanga lunaku nusanga anyiize. Okay. Twali musanga ku UBC nga anyiize, twali musanga mu kifo kyonna nga anyiize. Baizawula nalinnyako ennyonyi nga ŋŋenda oba twalitulaga wa ne musiika na Munyonyi. Nekimpaliriza okuva gye nali ntudde ne tunyumya naye mpaka gye twali tugenda ne twawukanira awo mu transit. Naye nga mwami akusomesa ebintu, akubuulira ebyafaayo, akubuulira ebyobufuzi nga bibadde bitambula. Abadde musajja. Munnabyabufuzi nga sowa kuvayo direct guno kakasa nti munnabyabufuzi ng'akuma. Kakati ntanda ki gy'osibira famire bamulekwa bannamwandu ba relatives abalala n'emikwano? Nze ndowooza wasigadde Nsereko seetaaga basibira ntanda. Nsereko amanyi ki ekyokkola? Musajja atambudde mwenna Uganda mumanyi, ye musajja omugumiikiriza, ye musajja omukkakkamu. Nsuubira nti ajja kumaakuma famire teyeetaaga bigambo byange. Okay. Yeah.